ebiri mu parliament bikaye baka parliament aba abuddu oluvuganya government aba opposition baganyira okuddayo besejinya bibine munne alansi wanyana bawongereko omusango gw'omusanvu ebyo byonna biri mu ggwanga tujja kutunuleera ku mbeera etambula mu kkowa eryo nga bakulu bennina na secretary general omumyuka w'omuwandiisi w'ekibiina ekiruubirira okutwala obuyinza 2026 bamuyita Kaija obaira Uganda ensi funi obuyinza tebukyulanko mu nnaku za mwezi baateekateeka Nedda mu nkaaga mukaaga. Nkubulya mu Uganda. Uganda eri funny. Time table tebazisuubi tezikiriko time table. Gundi Obote okufuuka president. Tewaliwo kalulu agira bugizi naayitaawo. Abantu balinda akalulu 7 Amini n'abaawo. Lule yali asuubira kufuuka no myaka. Waakiri ng'ebiri nakunkaga munaana bwe baakwasa mukodomi wange kyusi ntebe ewooma naga kati nze ensobi zoyina zirabye kati ate ngenda kutwala aba yakafuka emyezi 11 naagala agiremu jjiya naga Museveni musindisa Rugeria nebamugamba gwe tokunya oguwanda negundi so Uganda bwetu bwekoze ki bwebadde so politics asobola okubeera funi njagala okutwala omukisa guno okulamusa bannaffe abasajja n'abazaana ba Kabaka bakiri mu bwamba batava ku radio eno njagala okusaasira bonna abafunye ebizibu njagala abafunye ebirungi olwaleero mazaalibwa ga kojja wange Justice Francis Sekandi asomesa Columbia University kojja aweza emyaka 81 njagala okumuyozaayoza abeera New Jersey 81 kyasomesa yes Ali New Jersey, Sumisa Columbia University, Sumisa Mateka African Law. Yes. Sylvania. Yes, so, njagala okumuyozaayoza. Ali New Jersey. New Jersey, Sumisa Columbia. So, olwaleero aweza emyaka 81 Neyazanya na sewa neyazika. Oyo, ye mukungu okuva mu FDC, ati muzikize nyamize. President, ali wano olwaleero tumukyaziza. President ye RCC. Ekibuga Lubaga mwanga nguseka mwanga omanyo zalawazala wananka mwanga si birungi osekerera bantu RCC wabeera yebeera president nooseka nonyonyina omutwe aba RCC sebo osabuze kubatumiza sebo basebo ne banyabo banyabanga bali ekikomando dunia ujiraji njagala okukulisaayo mwina kozi nze mulanga nebigenje okubira abantu wadde nga sinabuuza okugema kwa covid kugenda maaso tubadde wano kudagala ki eddagala nerigwako ennaku z'omwezi oba kino kantitereeza eddagala lyonna lyali terinaba kuggwako ennaku zange neryali nzenakwata kya president kigera agenda kuggwako kati ono yanyonyolaomanya obya president byali bisemberedde nebigenda ojjawo bya president byebimu byebimu kakati bakozesa kiri ekyoli byali bisemberedde okuggwako neryali terinaba kuggwako kati wenaku ttaano so neryaggwawo lyonna byali bisemberedde kyenjagala okutegeeza abantu tubadde tukaaba wano nga tuli mu lockdown nga buli omu aweza tugemu vaccine naye kyennyamiza nti ate abantu abamu batandise okuba akadda nyuma ekidda mu by'okugemamu so mbakubiriza option zetulina mulaba amawanga naddala aga bulaaya agagemwa gazzeeyo mu nnomo buli kimu bakuŋŋaana bakola ki awa restrictions ne bazikola so mbakubiriza tugende tugemize okugema kwa polio naye kw'okujja mu maaso awo nakwo kukulu abaana abatanasukka myaka 5 nabo kikulu okubagemesa polio kulwa gavumenti naye ate kinkakatako nga munnayuganda obulamu bwo n'obwange awatali gavumenti bwo bubeerawo oba tutya oba mu nsiko oba mu trenches oba mu ki bulamu bubeerawo so njagala okukulisaayo abantu mwenna abavaku bye mutuusaako engalo bakyalina bye tunoonya tetuggwamu ssuubi
Amanya, Dorola, Robert Anderson, Wani. Reasonable confidence. Okay. It's your community. Now you got a Medi. Many see Africa, you don't need that very, on social media. You see a friend in New York, you know, and say, but I'm black or you know, no, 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 Mabega kao, tuwaliyo mwamu kuruwono. Yawa sangayi? Tuwaliyo mwaya, tusangane tuwaliyo. Masina manji ya liyafono. Unu liye jangayi. Ni mwaka antu wa sanya ti mbarabi. Mbarabi yako. Mbarabi ya ani. Ara sisi chayo gede. Kukuruwani sag COVID. Game changer ya alintwevi. Ibidi. Test. Immunize. Enseo jiagambe ya take to ina duka lio ingira okudia kongo ina valid test ya COVID certificate wanuke wambade Dubai ya wakala vi Dubai kusimu to ina wade shopping mall wadani agenda kuguza wade soda okudia kongo mazoku kamu kolachi okamu laka atetele msirikale guo wa sente nga toka ina nunguitahu Maine bibi anjaulu wanunza na kutimu ilao ni watoliwa na umu Entebe na uitao Entebe na uitao Echo kubili Echiziza mawango mkukara sisi chayo gede kutunomo Kwegemia Kwegema Kwegema Nurecha avantu wafe Buli mkisa kutuwa ina tatuwa huli la negative story Tuwa wechizamu manji kugenda kwegemia Wana abantu abadene ebintu bingi bali baleta amasanyalazi ono bagawakanya. Kibyolese. Kibyolese. Atuse mu lukiiko wano tubanagendeza amasanyalazi. Kimanye bamugubamugubamu. Ababeka kakazi babamu nafuma n'olukiiko. Abamu ne bafumya n'olukiiko wano gabali amasanyalazi. Yali mugwanya. Isibirwa. Singafude ebungereza. Yaleta amasanyalazi. Yes. Ayali kawali ya kagwa. Yes, katikino kawali ya kagwa. Oh, si yisi. Ebi ya wano. Ena mwesi, nena mwesi pika. Ya wali. Mimanyi. Ava tu, nebamu wakanya. Ilo nebika la kasa. Niba gamba gwevi, ole tabi no. Niba basi ole nyingi nyonyonyo ne siyasa. Ne, insikati, gulijo ita. Baka, bubatu wade masanyazi tu. Baga kuja kukulembeze. Kukulembeze. Tusabira masanyaze ukulete. Tusabira masanyaze kafure tusabira masanyaze. Binji nyone makerere ya ungabata andika wei makerere university. Okuwa itaka. Okuwa itaka. Irani nsiviru wa kataru. Ya mga okuwa itaka liyaji. Okuwa itaka liyaji. Nsiviru wa imutufu. Kuhiye makerere nebaika. Mamu itaka kwa yuri yaji. Mamu yuri wayo bubaji. Bakubili yao kerere. Kakati. So. Ensi ya febuli joo hawa antuwa vera nyomu daka ejeyo. Na dara anga tewaina kwezi gemu governmenti. Hawa antuwa vera kabawa chiri positive. Kustore ni ya COVID. Ituwa vera kabawa teka mwiti. Tugezeko nyoku wawe chiri positive. Tuwa encourage ingo. Echiba gatako. Tukoze so mkisabuli kwetu ina ku encourage ingo mwintu nti. Bo research ya raze. Tawantu wa fulinye COVID. Kuso ulumufuna newa wa kugema. Ne kisachi ya razenti ya watu wafunye COVID figures na zitunudeko nekati zimvude moto sagate kwa figures tanitu nenga zira ganti percentage isinga befuna COVID ngevade vajigema teyeta gana genda mduwario kwa metufuna walua watu wafuna COVID nevata vera nevata luwala
nibabera symptomatic nakorora mu katono naona nwaba abafuna covid narwala mulimu abalwala nga betaga eddwaliro mulimu abetaga eddwaliro nga tebetaga ogenda mu intensive care nembamu nebatta nerisearch yazente abantu abageme bebafuna covid emitendera giri ebiri gisemba wagulu eja kabi baba jikendezeza nwecho tusinzire wano enze ndi mbaka parliament ate ndi chairmani wa Uganda caucus tusinzire dala baba kaba parliament tugende mu byalo waba omukisa ogugemesa abantu tubakunge babageme kubanga ne katikiro olutabaalo alulimu kitegeeza ate kabako wa nibene nyini wa kabako wewe mukulu wa bene bamugema kati gotiaki nolo kya bantu baffe tusinzire watu baga timuduke bwe wali omukisa ogumira kwa one na ulide government egamba milioni mukaga ene tujja byoga ko mashe milioni mukaga zoka nocho bobo ino mukisa please gukozese lwe gutagwita kongo uliriza ebigambo gambo ebitali ku research because obizibu bwa wano uli agenda na kubasiyore baba itaba influencer the fellows no sanga gamba influencer nga naye nyinyi yitaka kubera influencer kani agandize influencer kudiru completely an ignorant man calling himself a omuntu atamanyi na kyamanyi talina kitabo kyasoma talina theory gyasoma omulamwa guli nti abantu mugende mwegeme yes so bana befuzi batume nabo bana banabyabufuzi bano wansi wange naddala b'MP wano mu Buganda tugende tukunga abantu babageme betubagamba ekirala tujja kuba tubakoze eki tubakoze bubi nnyo nebirala bino katujja kukasatedde tetunoonyako ka negative akabadde mu sitole tujjemu 80% kino kyabyabulamu and it is about life and death abantu bajja kutuka nga tutambula nga nzeze kyembadde mbagamba olumbe muzi olwaleero olina miliyoni ekikumi amubuuza nti asizira ndi oba tozirina genda bakole ki bakugeme tira genda zikusoma 25 ku 10 moto zirina ejja kuva mu miliyoni yes ndi bajja kukusaba yes eza oxygen ya to zirina oba to zirina genda okwanga okema kwa bwere honorable Selman Selman kwa kuzo sera bashubiriza mwenda abami ne bazana basaba sajja meri tuongera okwebaza amanyo Buganda bigataddemu okukubiriza abantu n'okukunga abantu okugenda okwegemesa katikkiro kibaddeko nnyo nga bwabadde ku birala byonna wadde ajja atukubiriza kitukakatako okugoberera omulanga gwa Ssaabasajja ogwo nga tetwebuuziza nakwebuuza tukozi nate munzikirize ansasire abantu bonna abafunire obuzibu wanawalitwali mukuzekawo kwa muzei Ssekalo bawalabe atumiddeko nnyo ate n'abaana b'ekyakoko abaana ba yunivasity babadde bakoleki wabadde bafuna zi degree wadde okimanyi tukomde muno waliwo univesity ezatikidde enakirembi ekyambuko olwomuzeyi mukulu kyabaggwawo bikomago tabani mwana we naye yamaze kuzayuza n'abaana abalala agenda kukolawo oba sibisitwajula ekyekibuuzo ruhati kasero yagamba nti omusajja yakubye ogula ekibuuzo gavumenti bulola bulola yamanyi gyebagenda okukola amazembe omusabi ekirala mbadde e Luzira nga student nga OPYO n'osangayo abantu abali ku remand ebbanga eddene naye nga n'emisango gyekyabwe eggwanga medi gy'olaba gye bakwatira abantu nga ekkooti ebatadde ne abawamba bw'ogezaako kubanga olwaye nga tugambye bail teri automatic singa abali ku remand bonna balika era ne babeera abasomera emisango babategeeza nti omusango gwe nkusomera magistrate agusoma aga osobola okweyimirira wano ne bamutwala naye nga tasobola kweyimirirwa bwe guba gwa captain ne bagamba wano tosobola kweyimirirwa guli mu high court bw'oba olina ebisobola okweyimirirwa n'ogendayo bangi ne balemererwa naye bwe tukwata ono akutte siga eddamuzi akutte paroha kakati n'okifuula teeka kubanga bannakyemalira abagenze ku sukuulu enjawulo gye balina n'abali abataasoma bali abataasoma bo tebaakolanga mateeka ng'akeera ku makya naga medi nkutte kati kyamedi amukwata atya kati yakiteeka mu tteeka
na kugamba teka ligamba medicho kuzumanya mateka bwajiza wano kitimikiza kogera kino demo kutokeza program gate kuri ko wenaremo ne ka ne wanti bata demo of course chifu enaremo yokayo kabo tununya media houses zeina eh zo gaba mbusinga bagenze okogera ne obuzira wachite bagenda yo kubanga abantu tebawuliriza kakati gwe wo medi awali space jetu situde na yokwata kati jiba kukaka oyino kunyega mu wenare mo ino kunyega mu wenare mo no bayita ne batajja rwachite wabalese natukalanga tumukati nzemba kolereki ne bakwa arresting kakati bano omusebe nagala kwata kati apilinga gwe omuntu omwana wote bamutta kati gundi tetumujiza katolaba gwe yagalo ya furume kati ajeo as isolated cases natajayo abantu bazze asiba ngaba sibolo okuba ayagalabe ayagalagire kiteka ache fenatu yole tubere munda chonzike ngayeka so norecho kaje medi nsembeonga zinebaza ababenare dineteka siria byabufuzi dineteka lyabwenkanya mwino kuteketeka lyomanti bwemba siri connected nobuyinza mbwetekere mpulira lyamazima ngaba manyi munnabo munnabo alinga nkuba ebinda binda olusi netwejja obani tatwenya tuyenze kazi ya bili mwenda izakaita kusabiriza kwa muzikalero bili za kwa muzikalero kwaza kwa njoli kumukutu kajia wa muzikide nga gwenebe sije na FDC mwoli mwoteka teka kuteka uchisinde chilimu CP, chilimu DP block chilimu na vanyiga mnupo watafu na kadi chikendulo chilichi kajia mwagala chati neyanza neyanzege asimanyi baso maransongi yu ni bajiteka umaulide na ye fe ababira mbio ufuze na abaruano ukuraba nga tuwe jambu wambe nukwe unyama teko kufana wega tika kubwa kubira uozi blina kuchetu kero kura chetu sivako chetu sulako chetu lota kwe kuraba tui ya tutia ukuraba nga tuwe takuru zambu wambe buli arenye buli nteka teka jolaba ya kweja mbu wambi butu walibade tuweje mwe guru mwae medi buli runaku yes buli runaku mwae museven duwa vera wano damage jako lirie guanga lino tugenda kujisa solida abana fiba jisa solide bazukuru wa fiba kube wawo wali wabatu zise nga batu nulira abajega batu nulira abatemu ababale kovi so katife abagala okweta abagala genda kuba cheyo nga munayugala talowozo okufuna omulimu oina kubanga omanyi RCC oina gwomanyi gatalowozo genda mu dwaliro okufuna obujanja byobutuufu oina kufuna mu M7 akwereze kachiti abo abagala okweja nemwanga kivumbi mwakola no mwatwala abantu mutije mwatwala musubi era ekyo kyali kisinde yes. Bawo mutije wabo mugenze munupu kakati ate mulete chipia nuna tuina kuumura mulete chipia medie chitufu kirindi abantu muna basuza pakati tabali mukuzunga kasatu sigala medie singoli nya abali nya ku tax ngogene omu masulita bweja netuke na mungona negamba ntube komyao ngoivako bekene masulita ngani nyenda ngoli nyenda bwetu aku Yesu ama inegati bwechikomye ngomweza awo balu 10 ngoli nyenda ngutuse kachiri botuke kachiri ngono nyezike ne masuli driver yo moera ya yes ekintu akisi yamvuka mutije no yes yatuvuka no ekintu akisi suyo mwanga mbali babo bageza medi ekintu akisinga obukuru kati muli muchino medi ekintu akisinga obukuru ombo omulamu age mulaga ochage na masolita singa medi oboge na masolita ne tuje kutikisa no jirabanga etuse ebwe yogerere awo ino kwebuza driver waje otutwara ino vila mtaksi waji otuiza mbwa aneda mbade nonya ngate kunozani bypass ingene ooo mbade nonya bypass chine chisinde ila chakutuwala kulembeze yes chine chisinde chakuluwano kulaba nti tusawo government ya mazima no wenkanya ejo kulaba ngeguanga la fede okwe jambu wambi basically ni nache kuba no teka wote government ya mazima no wenkanya ngeweke njini nida kakati nida kakati arasisa ku nenda arasisi taina taina busobozi bogera ku bintu bya mazima nabwe ekyo mu definition yawe tekikora ki tekimanyiddwa bwobuza muranka yabwe yali badabere Kampala
bojiro sanga yali bade RCC so ebintu bya gwabimanyi bya kivandula kakati bilie ebya bwenkanya tabikola ki omuntu zenga nga yatembeta mwa mu 7 nasima gemba kebera nenga tunulira sigategeera hanzi zito to yaze ari mwanga chivumbi waluo chisinde chijia chirimu wadipi block chirimu CP achikule mbedua Kiza BCJ nechivinache chirimu waba jema chirimu waba PPP nacho chigambandi kagwa kika ito nye bia bimu kaga msipi ya bimu nedi katereze muko msipi ya bimu kaga sawa yona ino sika mbini platform hey. Teri mkuno ya wakandidate. Hey. Eno rutabaro, ruakuraba, nga tuwe jambu wambi. Butisoro kwe jambu encha. Ovaliru. Oh. So, si, Mruzugu wachita wati echo. No, it's a platform. Platform. Mwuramwa, ahobo nabona bakiriza ganti. Ebintu ebitambula so ino kutambula. Mulimu abakadde ojaba ulira yes anti no dubi byanjaulo ne kino no omulamwa gwonna nguli gwali gwa yes yes omulamwa gwe gusinga obukuru bwotambuza omulamwa yinzo kufuka enjaulo ameta sote jan sat and tactics muzinda lugu mwamuli byofuzi cyo kushokera ndara medi tulidi dawa mu Uganda nja ku stage ki tucha ina a basic primary struggle jituina. Iyo kuteka o enkola ya demokrasia ni Uganda. Nenga tujikola walubi tuita mwebi tonatua. Okusokera dara buli muntu yenna yitabo kusindika kumotoke yisereji. Uvamularu omugo wako. Uwe matoka ya kuseredeko. No yitaba tuze. Nga kwa kutakuwa kumupira. Mwuri kichichamu. Weangara mtu kwa kolechi. Yave mkwa series. Nebe ramo driver. Aba sindisi. Musindika. Newa bawa hafuge saweyo. Njikati mtu kenu yiri kurugudo. Norecho, ebi sindelio nabiyo na vige nda kuja. Ira tubi wagira. Ila tuja kula na vyo, tusindike matoke vya mochi. Kwa ino kuja, ili hawa kule mbira kati. Ichisinde tenchuka chuka mu Uganda. Ye government ya Nobu. Mu parliament, people power, na chagulani. Tuogere, kuwe tuja kumotoka. Kasiso ya kuwa uwaze kusindika. Hati, kwa namazi gato jina. Namuziga esindika kati aliko chagulani na Nupu na People Power kati gwazo kusindika wena kusoka kugira ni nuna kute namuziga nti why tereze moto kafutu sindike norecho nze I encourage wunaba juu kusindika irando oza timtisele chitufu tuja kutula tukakane tufune ngeri jituje matoka mkaselezi. Sichira kwa mstani. Niyo kusoka nukiliza mumeme. Alistani wali. No. Waliwe chiribu. Chogamba mjee. Mwine kumusanze wo. Mjee. Sigambi yo mumeme yo ino kuanga watawakara. Nche moto kene liko atude kuna muziga. Kakati. Kama ni kaselezi. Ni kaselezi wekari. Adi ni abwa. Atude kuna muzika yezo kwa nga kaselezi. Takamani. Oba takamani. Katubo ino mchapo. Bibi ino mchalo. Sama kurema. Fayo. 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 Yaga kutusula. Nao sindikeko. Nao sindikeko. Nena chumu chikani yako. Tibayo. Nori na afuruma. Bano wano. Baina yo mfuzi lukwago. No. Saka gani. The first question to answer. Betuaba mukuronda. No, betuaba mukuronda. What would reality? Okay. Abantu bayogera ni baganti miaka jine tano. Abagare nchuka choka. Ono yaba driver. No, rwache baba remereddwa mwino kugamba vayo media college. Akwatemu na hiyo. Akwatemu.
Ne, echo kwa gatamu kusindike motoka, echo chili oke. Chenja gala, okukanya na bonna, nchitumale, echo chifuka primary. Echo kumurutaro wafe. Ani avuga ne tukanya bukanya tibwo go ina na muziga omulimu gwa kujja motoka naye bonore tamwe birale ebyo eh ani avuga ojagena no kwakanya dobozi lya bantu ati kakati bo bashot changing mukaserezi sere kolinya nyo muliro tebali nya muliro tebali nya muliro musenye ku mabasi nya katono nya ku mabasi muliro osoma ndonga majamu no muliro jamu muliro kusigala kusigaze kuchi kuna muziga naye ebyo byone dialogue eyo etekwe doku bawo na dereva kisho azikanya nti dereva issues azimanyu zigendo kutambulwa kakati kati sawa zinote mwate dereva bamugamba ati jamu omuliro gakujamu yali dereva bamugamba jamu omuliro na alikamu na yoke nti bayo wali mugamba nti bayo kakati chenjagala tukanyeko mu discussion egendo kubawo one fe tubadde medi fe onukai ya chimani twakanya nnyo nokutambuza demokrasi nti FDC yaina emyaka egiusinze obungi era nga buli kitwagala okukola wakichukikereya nenga tukanyiza nabo ne FDC kwa yali leader of opposition kisira nayo kakati kati kisira nayo kakati ne kakane muko yebuzenga kufa abafuga kichabuntu kichabuntu chabeto waze ne chakole bakulembera adala chakole kwa ntende wazi ne adala chakole kwa amuregaze kichabuntu ne adala ka peaceful no kakane So kila dala. Gaya kema ni wajala. Njagala kuchitegeranga, kuchogeranga bwe nchitegera. Njagala kuchogeranga mulala bwe achitegera. Proposal ya president egamba okujjawo bei ku capital offenses. Misangejja na gumora. Omuli okukwata abaana. Abaana okukawasanya abakyala. Defilement. Mm. Kulia msuru kwe, kulia msuru kwe, utemu. Hmm. And sisu vila antifena tukirizi gani. Ndiyo mtu we chikabu ye chitu. Agwani de okuda moku la vika kumu bantu. Wadenga process. Echa agenda masu. Okudyo kiza muka akatono. Emiaka ange sato imabega. Microphone kwa hivyo. Great listen. Miaka ange sato imabega. Tuina case. Echa refresh. Mumatuga fene, mumasoga fene, mubilo ozo vya fene. Eyo case ye yari yeyo kuta. Omugenzi Akena. Kanyamunyu. Mchitebe lezika. Sawa za mtuja kugina anti ya muta. Ni waitawe banga dono. Tono nyo. Kanyamunyu na awe wa bei. Singa nziramu nenzanya obutambi bwaba mukubavumirira beyiro balero nibyo bali bogera ebiseere ebyo nabo tutudde wano sibamara njja kumu excusinga kuba yali akyali mu nekolera jange nenga butudde wano abasatu na nange mwingi omukyala byanyima ya ingida monsonga zoku mediate family yomu na kwata social media ni jula campaign inezijira justice for Akena justice nane mikwano janga abama bali mu campaign yezo nsiyo naya nyolwa ngira bila dala government yenu teina bulumi eri bantu government yenu techa ina kusasira kona eri muntu yenna
mood yaliwo singa ye mood jitubade tuogelera mu lwaleero chandi bade kirala ekirala nti omuntu asaba bei aina right na yo omuntu ya mutwala obye ya muwabira eh omuntu ya muwabira taina right kuwakanya rwensongo buyinza buli mu mikono gya koti omulamuzi excuse me okusalawo na yenze ya wabira yino bulumi yajibwako omuntu wange we yakwatibwa omwana wange we yakwatibwa omukyala wange sina contribution yesobola kuteeka mu kuwakanya muntu agenda kuteeka ekyongo kivuddeko ne government state yenyini DPP taina nayo buyinza busobola ku protestinga muntu awe bakibonerezo ali ku kibonerezo bw'ekitu ekirala kya common law betuba tuogera ku common law tekitegeeza nti tino tubere ne ordinary understanding in this tuteko kuteeka mu logic isensi ya common law na yeyi na wekoma nti you are innocent until proven guilty okuproving omuntu guilty is a process chiita mu mitendera nti olwalero ne bonsanganga ntugamuwanga sina musango nibusangango na mtu ganga nobutambi webuli sina musango actually nenane right okuhayalinga loya okulaga nti nno sina musango nibubango obutambi webuli so ekintu kya common law ndowooza wadde tugoberera history za mawanga the commonwealth ne bungereza nati nsubira betuba tu discussing a common law tetu ina kubera common in understanding and discussion tute ko ku applying mu logic challenge jenda bye narabye ko mubako omu honorable sele ku mukwano gwange nge kintu kya singo okukulembeza ki kintu kya ibingira ne banne ndoza munkaga bamwena ekyuli mwa kireta munkaga mwena oh baliwo but eteka mwe bali kolera eriya detention without trial ndi yali lyetagisa Tibosanga nseleko nga atuga muwanga. Muwanga taina nseleko taina musango. Kujia kungu okakasiza. Ninga abantu betuga. Kumangu abantu okakasiza is a process. It's a process. Siche chintu choko anemuru nakuru mu. Orenso wanga batuwe batu ina mada chikumi. Tugeze mu mwezi gumu. Tuina koti satu. Ezi ino kuhuliriza cases izini. No kukula investigations. Can you do a speed trial? Ichi nacho chiri yao. So nize, ndiagara kubirira kintu kino tukitegeere bulungi. Buli lwa de parliament, nge legislating according to their mood. Bembeera gye balimu, gye bagirisire. Mu kiseera ekyo, bwe bakolera amateeka. Nti oyagala age limit okugiggyawo. Naye abalina okukolera etteeka lya age limit mulimu abeetaaga entebe nyini gy'okolerako age limit wabeerawo double standards wabeerawo conflict of interest olwaleero tuvumirira bail because of conflict of interest nti ababaka ba parliament abamu kiteeberezeka nti beenyigira mu gimu ku misango ekyo kimu bagamba nze bwe nakola nekyambabazi nawulidde bakijulizi mbe yakola poma nemukwata you see amateeka tegalina ku benefitinga gwe muntu amateeka tegalina liiso tegalina kuba na liiso tetusobola genda mu parliament nga parliament yonna egamba tugenda ku legislatinga na liiso ly'abantu bitaano etteeka ery'obukaddaana mu butaano ntiabali kulu tugenda mwebuze ku bantu yes. etteeka liveewo Bono ogenda n'obuuza abantu n'owandiika list ku lukalala bwoti ng'olina ekibangirizi ky'abantu 10. N'obagamba omuntu asaba omunne. Namwe afunaka akalembereza. Omuntu awozenga afabuleru. Waliwo omusumba omu yali abuulira enjiri. N'abuulira nga waliwo omukyala maaso g'akaaba. N'abuulira nga n'omusumba yongera kupika enjiri apika enjiri ono bw'akaaba. So lukungana bwe lugwa okusaba kuwedde musumba n'abuulira
na atambula na agenda wali omuchara na mubuza mkama abadda kugamba chi mkama chichicha abadda kugamba chode chikavya chibadde chikavya chichiche njogedde keche chibadde chikunyigiriza endiga yadde muchi endiga ne mugamba nkutunulira bwenti mufana nilo mwana wange bwena akazika endiga yatunuliranga past ngala mwana we gubakazika buliroyo gera ku bail ngawali wayi no mwana we gubaka basani avunda yeye amuvunza ali bwero ngaina omwana we gubatuga mu kunyigirizibwa okundi nafu omwana we teyafuna justice boyogera bote ku bail boyogera bote ku bail ene yakatito kijana ngoma ya bamu ya fachi jana ngoma ya yatibwa ngaye mutali bwero ngaye mutali bwero waliwe bintu kwegamba tubiyeje mune tubiyeyambula nti wadde ni mubaka wa parliament tekinzi jako kya buntu para sisi uzika kampulizike nti wadde ni mubaka wa parliament tekinzi jako nti nze ndi privileged nti omwana wange ali mu safe custody buli wabera isomero lyali mu di safe babava kusomero bamuchima mu motoka tatambula tagula bintu bamushopingira bintu nabisanga so mwana wange ali safe mabeire ya rape is consequential tena makuru bwemanze nina safety nina kamera waka nina bibiliche tagisa bakumye waka nina security system ngo muntu ali prone to murder sawa yonna nga waliwo gwe bakubye obuyondo taina safety joyina ndowooza gwe akola amateeka obeera weeriddemu oba oliddemu ensi yo bwembuuza nti gwe yagala etteeka livewo terivaawo mbeera komoni etteeka likoleki lino etteeka lyomuntu okweyimirira etteeka lyonna kaakati tusooke tutunulemu bameka abali ku misango gy'okukabasanya abantu abali ku madda abali ku defilement abali ku treason n'emisango egyeddalanga bwe tujogedde it's a small fraction a small fraction eyina impact nene eri psychological nti omukyala bw'alaba ku TV ebbujje lye baakabasanyiza ensi yonna buli mukyala agenda indisali atabuka kino kikolwa tekisoboka naye omukyala singa awulira nti bw'oka basanye omwana toddamu kulaba ku njuba ya bulijjo you give hope oba n'omuntu wa bulijjo essuubi nti ebintu bisoboka so nze beyi ku lwange eri emotional olw'ensonga byerikwatako si bye bintu bya bulijjo gwesimu njawaita smartphone kwa munduka lwene ya Airtel teka Airtel sim card anyiga statue ni zamu tano star nenda inye hazi ufune GB ya wele activate chikumi 100% bonus on weekly or monthly bundles ufuna ufune habituli chikumi kuchikumi bonus ya wali week wewe ya wali mwezi mwane mwezi satu anyiga star chikumi zamu tano hazi oneko yo oruneko bandi zoya gano double data with Airtel with smartphone network kumala kutegeza wanafila kutegeza wanafila kutegeza patriotism chirunji nyo ya cha mkaso nyo joli madara kisa chine cha COVID-19 okwale suwa mwe uwe guanga ngoyi oyagale erango oyagale nsiyo magamba tulino kukugundela nukuteka mungkole vila gilo vituwebwa chumulichiro yoramu omune president we gwanga okwewala okwatibwa ka COVID-19 n'okusaasaanya mu gwanga lyaffe tubeere abagantu tubeere balamu obubaka buno okukusibwako National Secretariat of Patriotism Uganda bwe kibagala ky'okugamba nti kirungi nnyo era kya mugaso gy'oli naddala mu kiseera kya COVID-19 okwolesa omwoyo gw'eggwanga ng'oyagala ensi yo n'okulaba byonna ebitwala eggwanga lyaffe mu maaso tulina okwolesa omwoyo gw'eggwanga nga twagala eggwanga lyaffe ate nga tweyisa bulungi mu ggwanga lyaffe nawe mwana kibumbi RCC muwulidde mu kwogera omutekere gyeri wakibaita mistaken identity kyekyo osooka okubula omwana mistaken identity
Chiso cha mbozi? Mistaken identity. Chile kele omusi. Omusi chivumbo mbazi. Chitunuli mbazi. Kakati yonu. Katono kuata waswa. Katono kuata waswa. Katono kuata waswa. Wanafana. Kakati. Medi. Yes sir. Ensi. Zine bintu bitu kiririzamu. Fenano tukirizamu. Katonda tetumulaba ngako. Era we are not sure kibibuli afuata nda tubulira oba bano batugamba bya mazima oba bya buki ya bulimba. Tulisisinkanire. Tulisinkana muguru. Muguru. Ade omukono gwa ddyo. Tugamba tutya gwe. Mujjana. Bali bazokono. Nenda ku mukono gwa ffumbi. Ne tubikiririzamu. Kyuka bino. Bibijjo kutubeezaawo ku lw'obulungi bw'eggwanga. Uganda kati ndagatu wale senga zokwari sachi ya futeri complete kubantu wale charged with capital offense succession rate on conviction yenkanawa abasengi wu musango nga baba charginze nga baba sako musango ejo na gomora sija genda wala nyobi nebiare biare pwe biati katugende kujeri obufuzi banavi ya ufuzi, bameka, bibata deko treason. Nibagena ni baba oseza, nibawoza, full length, umusango ni guba singa. Njaga nombuli leo basatu. Njaga aras, umaye mtutso urobidi. Njaga nombuli leo banavi ya ufuzi, omu wabili basatu. Okufai tuafu nogwe tuwazi. Bebatu wala, baoreze sewe, intibari ya monsi ya buruku, umusango ni guba singa. Njaga nampumu. Zinjaka rongo. Oh, you are wrong. No. Exactly. Zimbabwe njaga rompeyo. Oh, zinjapa. Aba, basatu. Beba chazi nzeme treason. Never gainda. Oh, mistreason of treason. Kwaro noku manyako. Teka kambenyo. Liku vunana. Noku manyako. Tuwasili kango tege denti medi. Agenda kuya mwosi ya ngeuruchi. Orukwe. Nti watege ina. Nti agenda kutegurura bomu. Nota yogera. No. Nti agenda kutegurura bomu. Nota yogera. Ompe ya aba. Bobatu waina. Chitegeza. Nti. Emikisa minji nyo. By balance of probability. Minji nyo. Kwato omuntu ataina musango. N'omuvunaana naddala mu bino ebyobufuzi oluvannyuma nekisangibwanga teyazza mu ki musango oba state because kisinza okubaawo state neeruzinga interestgende mpola nze wano njakuwa example shebo nino njaga ku example nga ndi mu popular resistance nga sina mutu gwezise biliyena medi wano sebalano nakyenkya nga nina emisango High treason, high crime, ship treason. Ejintere buwako, abili muitano. Teri nagumu bweguti. State. Gwe ya tuka wade kumension kuguliriza. Jona state, yale mwa, okuliriza yonogu. Abili ndi wano. Sagara genda wano. Na ina abili mwejo, muitano. Nganejo naba ansibye. Era senga bansiba yo mugumu nga tewaliwo right to bail nandi badende muchi munda government kwa 2005 taina ko no gumu go yagenda even to attempt kumpozesa yagamba bugambi ebite tuchabina ko chi bwetafu kai jona badene meka wana munabi afuzani owetutumu atali ko bondo wa bail Notuka nokwera musango kigoba kusa. Notuka nokwera bila. Munayo ofuzi chi? Taliyo. Presenter chi owa radio. Just presenter meti wano. Simanya nzo kwa ina ne bond gata sazangamu. Nina bond si sazangamu. Ina bond ngataji sazangamu. Utegede. Ngale tuna gena mubiri to scare people with rape. Lelelele. Nobody has made a case against rape because even then right to bail it automatically. Choko ojikwale la application. Ya proceder process. Irane bajikuwa bani majigana. Irane bajikuwa bani umulamuzi majigana. Teji automatic. Teji automatic. Umulamuzi wa gambira. Two.
gwe because fundamentally wo lwacho nkwata ngatona ufuna bujulizi buntu ala mu court kumpozesa poi wali yakamanyira tukute twaga kukumira mu court tunonyereze oba tunakuozesa nonzi gudde ko musango wano echate sarachi tutuzo tuinaje tuava ngaba na Uganda banji basibibwa bajeteke bwake misango je batanaza ne batuka nokutekawo office ya DPP office ya DPP nga just fire yabano bambega bano bakulira naba police ya ID kubanga zakoze sebuhanga okujweteka kuba na Uganda misango je batanaza ntukati neda DPP alitunulane mu fire ya police asoka kanti prima facie, bajita prima facie case. Nti ku ngaba tulabye mu artist waliwo obujulizi obutonotono. Obulabika ngono yazo omuki omusango. Obaguno teguwera mu musango. Obaguno teguwera mu musango. Ebyo byonna byatekebwawo kubanga wali wabaddewo abuse. Wali wabaddewo abakozesezza obuyinza obwo obubi. Ne batulugunya abannayuganda ne bagukozesa ng'omukisa. Nga kigenderwamu kutiisa. Na kufuga abana Uganda muruzungu ajita imposition na kye bakukiriza nayo beka katikeko era bino bijjawo nnyo bisanga nnyo government ezitera okukola bino buli lwezikizuula nga zigenze zisereba mu buwagizi zirowooza nti zijja kujwetekawo amateeka amakali amakakali bannansi one either batye okubasitukiramu kubanga utyati mnasukiramu shirida ye kulaba kubwana bwange nolucho right yange eya free to demonstrate nojitya ye katembo onaliwo goroza katika kule oroza bino ne bakwata segirinya nga waliwo ne kamera ne bakwata alan nga waliwo ne kamera ekiro bamba kwatide nga betwala bokka ekigendererwamu nga baloza ngeri jibamanyi bano to rubabba bubbe interpretation geza kuteka we bitisa omuntu wa bulijaga we bakwatidde segiri nyumba ka parliament ne arane bweti atenze eno mutonya ki mtuyo anzo we chana mukaka ntayi tolimbo siganda mwezo jambya nupu bwe jambya nupu chakula nyisimu manyiza chakula nyisete sata gaku mkutu radio jowulize bajita CBS FM ni CBS radio billion jituliko bajita emanduso kinana muende akatenyeze bilinya lyange zemedi nsele kusero zeku uzeako nukuro zenu soo dukura wakia nukura na mmotoka na yu wali nyoko wa nukule kwa mkutu siyo mwana wakia kuzali diyo yu wakia wali mmotoka yuwe wale kwa internet mmotoka zeni na bauli viza mwana wati yeze kari mwana wati yeze mwana wati Boston kwa zi njamu uza ya wati bizem ya mtia na kutakiza na soo kujia sende zo kati na yaka sende katono tono wa mwendo wa rates wa sase ya yaka sende koko MTN kia weta mobile money MTN momo withdraw kero jio sende zoka sende koko sende tono nyo everywhere you go MTN mataka nimita globi gobelerwa uwe wale wachala chimpa disumi ya MTN ya hili 0-7-2-12-0 nya MTN yunga mziwa Uganda Communications Commission tuliku teka ya tuliku teka ya yes mendi bali ya wademo ya hey, walua wana mbambi niti asam kutamba fanda kifaya kuchiwa jona ne Boston ne Boston Father Kifaya abaliyo abaliyo bamala batumaliza bamaliza batumaliza ensonga ensonga ah doze holiday basenga naze atige sengono taina mutambi eh tuno sigara ro kuota guard kokoma kuota guard kuota guard inshallah tusinkana ulala eh California California mwako kuje obuli yao inshallah Oweche madema nanti, omani, tuli mchisele chizibu. Era tusani de, tuetege kenge guanga. Atiliba no, nabade njogira no umu tu omu parliament. Umu kubana baba kurubana baba member of parliament. Yari so close. Nja kumuge, nade njogira ni honorable kangwaji. Honorable kangwaji omani. Uwa chiruhura. Uwa. Nyabusuza wa chiruhura. Chiruhura. Aliyawa umusingira yes ne kangwaje ndoza muganda president Museveni mtowe yazara kangwaje kamgati neta freedom yenu kitu wanirako
gwenzo kila vanga yaba muwanga chivumbi niyo mseno mwetuli zibaita Banana Republic ate kwa singo jitaga na mabatia hati nebda kati kwe buki erencha wano na Mungu ageze tichikizo akugira ku radio musajja Mungu na mujama omwo nwaba huko nibatandika okuyiga abenganda zo yali omukulembeze nibatandika bagati abo basobola okutataganya government olabe wetaga beire eno okusinga nze muwanga kivumbi yeze mwati No, mtu ye na kweta antara, zino kuzidia kubana Uganda. Not ni NNM, owa ene scheme yo mtu ye na, tibino vietuwa wangula, otu jako waka waka, otu jako ochi, otu jako, ebintu ya febio na, tibietu wangude, tuwe gendeleze nyo, abantu abatandika, okutuwa la vietuwa wangula. Bajarumu kutu jako nebituwa gare nye nyo, nga tuwa oza, nga bata andikiza katu, otani kano kufune ndo oza, midi mbade wano, wano kaija nono, nga tuliva kuru wano. Waluo mchenda mbumu, nga kaluka akagua. Tuwalo na chenda mbumu? Itakotu mkunde, wali na kuzina asilise. Omubuze ntoluva nyuma ruo kuronda, wachenda mbumu. Bomu izatu likinyo mkambara. Bili mugumu. Ani ya zisura. Tumukunde. Mbambuza. Buza tumukunde. Mbuzechi. Oyiyo. Mungunye. Mbuze ndia. Mbuze ndia. Mbiliko. Yali ya kulia CMI. Yali CMI. Director by that time. Mbuze konti. Tukulile kubomu ezezaku. Because abantu balo oza tibino vipia. Chenda mumu kaga. Nga Northern Uganda runs against him 7. Alikorarunja murumba yu. Korarunja murumba. Chenda mumu kaga. Nga Northern Uganda tewadde Museveni kalulu waliwo kutili mbuna abantu okwasukako bili abili mugumu nga Dr. Kizza Besigye yakavayo Kampala wano nge ekubye President Yoweri Museveni akalulu yavayo wano bomu nezitulika era ne wabaawo abakwatibwa ebiseera ebyo so buli mulundi lwe tugenze mu bululu naddala gavumenti eno newangulwa wabawo embeera jitula befaananyiriza abe Masaka kitegeeza ate utafire na agamba yabyogedde ya nagati haa abo ekite balonda bubi kyekiviiriddeko ekitaba ki bantu kaka nagamba nti utafire olimba kaka nagamba nti utafire okola ki olimba abata abantu obamanyi kaka aluwa kati. Kaka na hii yetaga beiro. Yetaga beiro. Yetaga beiro, right to the beiro. Mugambi ya. Zini, ila kama imiri ya abatese tesi. Gulora, kaka ya gana beiro. Kaka ya gana beiro. Katichiro, tasawa ganti chibi. Esa wazino kaka. Kareka ihura, tasawa kugamba. Right to beiro mbi. Kaihura. Senga saru wanyisa narufenya. Weba kwa tila kaihura, bandine bandi mtute narufenya. So, mwini mwa ebintu ebimu, owezo biro oza ntibili wala nyo. Nawe. Ne mutamani wa Gaddafi atimanyi tebiba wala. Ye? Yeah. Mutamani wa Gaddafi, abimanyi ntitebili wala. Mutamani wa Hussein Mubaraka, abimanyi ntitebili wala. Mutamani wa Bashir, abimanyi ntitebili wala. Mutamani wa Mugabe. Mutamani wa Mugabe, abimanyi ntitebili wala. Abantu wa mamu balo oza, ngabako la mateka gano. Nti bagenda kubera mbifu bamu abadani onalowoza nti miaka abiri agaddaka ja kuba rasi soja kwesa government nga yakaija ngateka nga kuweta gabeiro achogeda muna wano ha nagasoboka norwecho betujja wano tu want to made to nze saganda na theory ya bintu ebimu ekyaletawo zinozo na rights na bill of rights detailed yali abuse si ya kulwanyisa ba rape tisaga mudemo urubwali
Siru ya kuruanyisa yabalisa maanyi wabasi bantu. But na Uganda they are so impatient na batababantu wabakura kone mob justice. Uwicho chimanyi. Naba biovu just no more thieves or wakagali mchalo. Police boda boda bewa baka kasanti obadde mubi. Police ye kununu lukutasa. Bobe nini baba wakagala kwe kolachi kwe kolerako. Nome chumaliliza. Nti bino tuwabaomu tunomu agenda mu bantu abalowo ze santi sibi abufuzi. Chiriwo chirichimu. Ti government ya Museveni ya mani gajikeye. Eroza nti agenda kuchusa amateka. Ekoze saa mani gabe mundu wa nyigiriza abantu. Nga baba ganti teka wa ilitu wedikolachi. Bwitu wibiaba wakaburu mu South Africa. Bako leteka. Banyigiriza abantu mapasaidi. Buli mufuzi omubi akola amateeka mabi nafuga abantu nga baganti teka bwitu bilikolachi bigamba. So at the end of the day kino nze kimpa amaanyi one bora biteka teka bino omanya nti omusajja ayenje buse omanya nti omusajja tumugonzeza tumutuusiza babeera kabaka tumaze omwambula kati pretension nage mbadde muyina temukkiriza mu democracy abantu okwesalirawo leero temufaanana obote na amini. So, be direct, chovaba nzo muzira wange mbari batu fuze. Achari amini. Ye muzira wange? Ye muzira wange mbari batu fuze ba president. Tabe langa muko katemba. Teyebu zaabu zangako. Atine president kwa kati titawani yaba nubu nubu alaba. Uwani, ba manjiri yali tegyamu guanga munu. Buli batu nila machi kumikono jabi. Waluwe ensibi yetu usiza. Otulabu tunuze kuchitao medi weakuli ya naruwala. No manyati mzei vengende kampala nizo utamusanga. Yeli ya gila kufanga ndaba elikuli ya tuwala. Ngura likuli ya kulachi. Ndaba mwewa ni kuzi janja. Mwewa ni kuzi janja vansi. Kuzi janja vye. Kampingi ni sika ni mungu wa. Muganda mwelimu reality. Tuwala wabatunula kumutuomu. Ya gandhi haa. Mungu wa msasirono. Engabachi manyi. Katibale uozanti. Transition banajiita mubatia. Kewa kolebi teka vine bibini. Baso wolo kwa ijia kingovu inza we guanga. Na wako zesa mawe teka machi. Tuwa gamba. Ebyo tebiko ze. Tebiko la. Situli teweli. Kwa expanding a dilo ya democracy. Teni mkuli nyigiriza. Tugende. Tuengwele abantu bawe dembe ya weli uwe vange. Berina wao nawe gweba jembo inza. Nga wakaro kunyigiriza. Oja kufune teka muwe ubuma. Na wako uoza nti ugende kore teka. Utuoge lakati. Kaihula taiza gandhi bayro mbi. Chasola. Ne kaka. Kaka. Tinyefuza. Tinyefuza. Asolo gamanti bayro mbi. Bano tibabadea kwa manene monsheno. Baba tinyefuza. Batinyefuza. Tumukunde. Tumukunde. Kabele muwezi katika minister. Katebele muwezi timu. Asolo gamanti bayro mbi. Mike Mukula. Mike Mukula. Kaboyo. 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 Asolo ganti bayro mbi. Abali ba ingi deyoku. Oh no. Lwacha alowo zanti ebibye nyo kukwata bana. Siku basente zandi vumu deba nasi. Za COVID. Za COVID. Oli na agenda na be za COVID. Gweno ganti oyo. Yes, simulabe, eligwanga kwenkano ono ya kutomu anomu. Gwengo genda kuta na rumanye nesaru kwa lachi. Lwacho ganti ya gena narete nyonyi. Ezechibu kwe. Ezilemede kuchisawu. Ezilemede kuchisawu. Ezikanyeno kubuka. Baride biyu ni mukaka. Nezabuka nezitabantu. No, helikopitaru wezabuka. Walwe ya chikula zitaba sirikale wafi. Na ugamba nti abayin. Abo president mulamba. Abo yata president mulamba. Yata president mulamba abo bo owe Sudan. Nga yewa. Kutuwaji mwawa. Walwe ya genda na ajikula ni muta. Kakati kono gamba nti abo. Abo siba chamu. Siba chamu. Ugwele uturu gamba. Walwe wako ataku biyaro. Mubu justice abe jeb bako lako. Choweza gaga na mateka. Engini. Ulorumu. Dembeli ya abu ntule tuliko. Human rights. Mubina no kids and bullying. Chivu wado ya galuku ugea. Umudu achituki. Mwanga chogit. Ensonga jasinzo kwa atapia mkute kumutima. Evade kusente zomu iwomu solo ezito kumu kabuli jo abantu nilafa. Mutunulide ngudu. Mutunulida maruwalido. Mutunulida masomero. Abana batati asomula kusoma na liwa nukumuli na jao. Ewange natuza kukume chukumi. Primary. Naza kubisatu umuolevo. Habili mu HSC. Bali bonna future yabwe ne bangemwere down ninga sente zo muwa musoro zukulachi tutta abantu bameka mu mbere endala erabo eteka libali kwata kodi tugenda ndibajja ndugama tugwe tosikwa towe bwana bail
Narabi wanu mkuru kazinda nga wamo deni ya kana. Habiru mwetana. Zana? Ye, mhm, ina maso. Na ye, wotu nulida abantu abitaga, yes, gwana gomoro mtu kwa tomu wano mtu. Gwana gomoro mtu kutulisa gomu no kuni ya mwesi yorukwe. Ebyo nabe natukiriza nti byenda kugola era tugambye nti waliwo embeera the capital offenses aha waliwo embeera gyoyina okuyita mu okukwata omuntu ono okumuma beiro agisaba ne mulabo bagigwana bwaba tagigwana n'ogimumba gwe kiki ekikusindukiriza emmeme okugamba nti n'okugisaba tagisaba olukukwata Gwe olumu kwata wati mu uwuli obo yagala kusesema busesema tasaba na beira wo yaitiko agende bugenzi bamusibira eddala gwe kicheche kiba kikusindikirize kyeche kiba kikutuza obufofofo chobo otasa bama mtu agera kufuna roya wero ya wasa bintu banayo kusinzira ku nsonga ABCDE omuntu ono bale ajja yeyimirirwe nokwe yimirirwa ko ro bagabe singata dawanu tukwata gundi ne gundi ne gundi mwe tuteka muki munde okwera ne kibonezo no kyabadage tokola byonabyo nawe ebiri kicheche kikusindukirize mbe mucho gambe chote sifa mvira wo wanu mtu aba akwatigwa lero azibwe lero era tavayo paka kicheche ngabantu baba sent wanu misana tuku Tuwadu wano tufafagana ni chiteka cha nandara mafari wano gati tutusogula na gobe lila simbi za mwi wa msoro. Butabalika. Edward Lili kwe mwari mwala. Jitu siu. Mwanga. Yeah. Yewa na waba ito batia. Eruboa. I think you sikiri. Binyu maikula hudi. Waga vya mpuna. Nga. Kankubuli ni mkulumedi. Bwe tuba tunoonya abantu abatugumbudde banna Uganda okuva ku nsi kuno aba batugumbudde ne abantu ne bafa abali sente za covid sente za sirimu sente z'omwe w'omusolo ezifa buli lunaku leero tuli mu buwumbi na buwumbi bwa sente ne bakola lumu accident ne zifuka accident mu lwera buli lunaku zingati wala abantu abafiridde mu lwera emyaka abiri egiyise abantu ebikumi ebina Haba fili dao, taksi ya tomede, taksi ya gude, gundi wa tomede kuboda, gundi wa kuthe, buli mwaka. Nenga chintu chitono nyo, gazi yako kurugudo, kukendeza yako chino ya bantu nebafa. Uchega ya chendegeza, abu siwa si, abu wachi ya bakuwa tako. Owesi kwa mugavu mentieno, mwebubu zei. Singeva dege na nekwa tomu mtu. Dala, kazi jiyo tanikila kuhwesi.